kwekuumira ku mukutu ogwa Ugandan Lifestyle nsonga za Bajjo. Bajjo olunaku olwaleero lwagenda okubeera ng'akola date n'omukyala gwe yeegwanyiza Doreen Nassasira. Yita ku 07-09-85-82. Ojja kubeera ng'ojjanjabibwa obulwadde bwa ulcers, pressure, sukaali, amannya agali bibuuka n'abasajja nkusajja essenge tebitambula bulungi. Eddagala eneo lya abo ate n'obabweru w'eggwanga lijja kubeera nga likutuukako. Kati kaakati abitekisi principa akubanja. Principa yataddeyo n'agamba nti omumulabaawo teyansasula ssente za 2025 mu kivulu kyeki yali ateekateeka saidi zaawe Namboole buli mwaka kyabeerangayo era nga yakituuma ekyepukulu. Chepukuru cha chitwala ke Namboole na chitwala ke Wankulukuku. Era nga bayimbi bonna bonna kumpi bagwayo ne beetaba mu ekyo ekivulu. Kati kaakati mu kumupostinga munnange abantu bannyo bageze maso n'okubeera nga beebuuza. Bobi Wine mu nkuuka yandibaayo oba? Kuba munnange omuntu addekayo eyo posti nga takitaddeyo mu bubi naye ng'akitaddeyo mu ngeri ya kusaaga. Abanga agamba nti nkyakubanja balance omukadde naye ate olaga nti oyina ky'onsaba ngukolere. So mu mbeera bw'etyo abantu basobodde okubeera nga bakiyita pulitinga. Bajjo olunaku olwaleero Bina Baby ne Doreen Nassasira tugenda kubeera nga tulaba bigambo ki Bajjo by'ayina ebiwoomu eri omukyala. Onono n'agambye nti nno sitayagala nnyo bintu byabo baasoma, yayagala bintu biri loko kumutendera gwe. Bingi byayogedde ng'ayogera ku deti yaabwe Doreen Nassasira. Kasooke nkuterewo eddoboozi ate oliyewulirireko nga yeeyogerera. Enkwacho y'ewiisi ate gukyedde mulwakiero nga kukyogerako yabane bwesogera ku kintu temubaawo. Ndi mukwana mukazi omukazi yanga n'okwogera ennyo era nawo ntankulaga Doreen ngenda ku bannayuganda bampuliza ku BTFM munsabire mpangulo bannaye mbasubiza we nakwana omukazi ngenda kyuka mu buli kimu Nassasira tagenda kukkiriza ate sigoli mutima gwe tagenda kakati gwoli mutima gwe ati gwe mutima omubi gwe nkogamba bannayuganda omukazi leero nina date ne Doreen Nassasira ku Serena Kigo sawa mwenda egenda kuba live mujja kuba mu biraba ku Facebook ya Bina Baby ne Doreen Nassasira ne kusanyuka TV page mujja kuba ku live. Sema hivi hachuzuga. Ogenda kula date. Doreen Nassasira. Ne Bajjo. Muko za manya. Na hivu date. Vamo hebyo. Zasi chano nyalinya. Ne linya nalifu na da. Muko za manya. Chokama kwa wapita tumayiti linya. Muko za manya. Date. Jengendo kwa ne Doreen Nassasira na yuka. Teka soke njokere bintu yangi. Ndisigena yang ambi munino kuigengeji wa kwata foko na haka ambi. Musema nyo mkazi. Zika dinzo mkazi asubo yuku mko ze sebi. Mkazi wa mguli de motoka. Mbulino nzengenda kuwa a true African man. Ngenda kuwela mbintu ya alali. Yesigana kuyokola bo mukazi anjagali sagala kubera plastic before I'm going to be original Bajjo ndi kuliyo ngenda kumuwasa webange nda kumuwasa tante kakobo kwa kulizo ogenda kumuwasa yakukiriza ati banakiriza ati banaine kadi manawo banakiriza pakati omukazi lwacha kuluma nyumbankula bangankula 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 bo ina katengo lachi bunajogera ku Doreen sina katengo sagala gendo menyeka mutima nganze ndi mukwanu abana yukana bali side ya sija ku esala saba ngenda kula gamanyi gabana yuganda omukazi ajja kunjaga alwa abantu nja kutia nyo omukazi wanjaga ngenda muisa bulungi kubanga abantu bamu nkwande basoka ku mpita muziki ne bavume bivumo byonna bana yuganda bagafe Bajjo yewafe. Gomanyo mukwano bana Uganda gwe bakulaga kati gwe gundeta nango babelera. Tojja na kulaba waise. Kati gwe kati engeri joli mu mpale. Tuku. Teje mpale jiji. Kati ya balagwe. Kati ya kumumanyi nyo. Era gwe mutima gwe. Just kadi mwa ifuna mu mutima. Se mutima mu bibajjo. Ndabe ekintu ekina kyo nasobwo. Mutima toka abantu kuna abalika abanji. Munsabire Doreen ngina mu propose. Esi ganda bana abananda bakola live. Ze di African man. Saga domenye ke mutima. Mukono seta. Doreen wabaya galabi ni wabazungu wabaya fera. Sibi manyi, zengela gena mugambe bigambo byange mu luzungu lwena abanso bodde n'Oluganda bwakiriza akirize. Kulanga mi amuriyo, amuriyo listi. Saka atuka wali mungu wa somo kono foko, sima nyano tisingo buntu untu. Ogali sangaru. Nisoba nukuli sengaru. Ojimu eliso lienge gongo muli seku. Zichenja gana njaka kupera liyo. Mwabasaja mga ne mulimba limba bakazi. Mwena mampuliza ku BTFM. Mufe ku basaja abajanga befura chibatali. Yagalo musaja akulaga choli. Toina bana mamekabanda munana. Ni salongo. Njagalanga salongo bato njagalanga chi. Abasaja abasinga mmalovu debunjika muko mvisinga abagazi ne mwefura chibatali. Kati zesinga na kwefura chesiri. Zesiri abani. Nizendi bajari loko.
Nzate ndi muntu wabantu aba wansi. Katusabira mukwano gwa fefe na Bajjo. Tumusabira. Bajjo proposing ka doli na Nassasira. Amuagale na ye. Na iche sigenda kola. Kwefula muzungu ngadi muddugavu. Zendi muddugavu. Ati bacho mukazi obogera ku meeting ajane mukwano. Bina baby aleta wachi. Mune alisimanyi. Osanga ya mtegelele. Bina tumukubira alime kuja. Ya mani. Tumugamba jeka. Goma nyi mukubire. Mukubire obo ya. Nda mukubira kanziji. Atako myoko Bajjo. Bajjo agenza maso noko beranga kuba tochi. Mchivuru ngawe chaba de. Walieri. Hotel Africana chivuru cha King Saha. Manso semanda. Era na ayogera omuyimbi asinze. Okumukolera yasinze. Okumuyimbira n'ensonga naziwa. Ya Bajjo. Kankutere obyebulireko nze segaba moreshede nenga ikabiyo ni tried kwao twa yagezeza ko bugeza spice dela namba emu biga inamba emu spice dela namba 2 kamiyo ni namba 7 be bantu bokaba akoze show mpulira kati se bobango bo ndese program yogera amazima tonde tanga kate kwefula kwekwenya kwenya kugamba goyogera amazima nze kanjogera amazima ngali kubanga nzabana abato bangoberera ati mwana mwa bataba goberera Bajjo mutambulanga ku mazima Uganda echo oyogero we kibina cho wagira si wagira kibina Kadima, abantu abaddawo bayine naku. Tali muntu agenda mu ndongo nga tayina bizibu. A country without entertainment kitegeze bateriwo. Gwe Bajjo. Ngoyagala President Museveni ave mu ntebe unaku lumu bweruti. Ageza ageza awere entertainment. Kankubuze ekibu. Kitegeza. Abantu bali bagenda okulaga saha. Ne waba tayina nyimba. Ne waba tayina byayimba mugambo badde waffe. Okimanyi nti ekivulu kino mwakifudde kya byabufuzi. Si kya byabufuzi. Kuba bonna bwosoma. Lwaki? Bama inje bata kika chivuru kuserena. Eni alimu weteke chivuru tachiba cha bia mfuzi. Sahara wategese chivuru mchifuru wabia mfuzi. Eni alimu yeriwa. Bia mfuzi bikona kumkuma. Eni alimu ya mainje anga ategese. Eni alimu ya mainje anga ategese. Mainje akumato teke chivuru. Eni alimu ya nkwa chonge ategese. Mainje ateka diyo kukule chivuru. Eni alimu ya nkwa chonge ategese. Wacha bakale kusasira. Yateke kasho kuserena ya president. Ate nkwa chivuru. Chejira omu enaremu. Ati mtuwana CPD. Ojago kono na program. Bweba nkusumesa professor mwaka. Nkwa chejira omu enaremu. Kusasira yateke kasho serena. President Museveni najia. Donald Mainja na mubu zante vya yomba vizemu. Chali chali yafuzi, chali chali yafuzi. Era mwachiteka mpolitiki. Katuwachi, kusu ya saje mwitevi yomufuzi. E yamwe, teba ya yomufuzi. Anti ojifude nyo. Jifude nyo, jankula gabine, sibi yomufuzi by the way. Era mtu ye na yogena antevi yomufuzi, ate abamu umba tutu katika dima. Ngeda kuito umba tutu. Ntovu mabajo, tutovu mamodoreta. Because, kati modoreta ngeda muita muku umba tutu. Ntovu mamodoreta. Mbuzanti luwachi. Nti shiari wajilabika kwa badeka hawa NRM, kwa badeka hawa NOP, kwa badeka hawa FDC, ebyo mfuzi bia vudewa. Na hati guwajifude politics. Kuwale sene statement ya gamba, nti Kenzo wafuna accident, ne King, ne Big Eye, basu wakakuyamba Big Eye, ino Uganda FFN na. Kakati, mwati njyo gedewe ndiyo, nti wa boda boda, guba kuzaita ya mafuta yukumi tano, mwekono meyagwa, ngane wakona boda tafuna mutwaro, asoka kuyamba Big Eye, madame kusika habita basaliku mafuta. Ndiyo musawa uwe mulago. Gubata wa musara mubude. Asoka kusima plasta biga ya wadamu gaba na imuongeze Dr. Musara. Musiri ya mfuzi musomesa kadibu. Kani kusomesa maprofesa. Ndiyo musiri kare eyeti kogu mundo kufa kumachia. Ngabana mebali waka. Ngabana kola saku ya wazalendo. Obasa kuyaba polisi eyo. Nibata funa musara. Asoka kuyamba badia mogi na kuna kuye. Kati mabine mitu bia nakwe nakwe enyigo we ni RM. Enyigo wa NUP. Enyigo we FDC. Ene nakwe turuma. Teso soranto ni wachi binachi. Bina bintu vya kumanya. Soko vibinane mitu siya chambla. Shobu wajira vya. First wait. Mwemuga na mudira babwa ini mumutikomu gugu. Ogwaba na Uganda. Bina bintu vya dara vya bantuba na babu na abona. Bobi Wine sabu na abona ngaba na Uganda. Nima agara Bobi Wine because ya beti kido mgugu wa mgugu kubona na abu ugea nebalima kurugudo. Kakati wachi ngamba Kenzo tiwasu kwa riba ya Bobi Wine. Tibi Wine wafaya na agaba nangi. Echiruduteli ndagala. Oyo nangi gwensoko kuyama nga sida yamba Kenzo abada agama ati government nungi. Ontake de kadima njaga kusumeso gwe mwubu mba tuto. Tigede chibrauta jaga. Kwa mvuma. Soke tuogele. Bajjo jiru wa utuvidi deyo. Nga yugede kusonga za King Saha. Nga tulaganga bibi ya bandele. But politics is too much. Not politics. Echi achi mwera bide nti wana Uganda bada yoku music wa omukadde. Bako ye wanivona badwa. Simanya wa flat inga. Uganda nizede kufuza ba Maddox. Ba Misa kisema kula. Nti wana Uganda bagala real content. Okay. Nemo wanga wewe furanga tumanyi kuyimba nenga wewe teka wewe furanga tuliwa amanyi gabantu. Era laba kuwagira te bagala ngabala gatoina chi. Mpulira. Toina content. Kati music addayo ku its roots. Mumirandira chi mumirandira chi. Era mulabi ye. Ate chibachi byo kubanga tumanyi kuyimba ngato wagira abanyigiriza. Ngana tabanyi kuyimba.
banja batamanye kuyimba mwana byo mukazi vice president wa federation ngateli amufako nga dodo mabudodo gwata mfudde abayimbi wa federation je basizo kutafuna gwata abafudde segeza kati nkulaga nti bwobagira abantu abanyigiriza oyambale ekizikiza ekizikiza kiri chikutandikira mutima ne chikwambane ku bantu ne bwoba ko favor ya abantu nga banji bolwanira ensonga za banna Uganda kadima katonda yakuteka ko iko musana love erisimanyi jeva ne oba mulungi nnyo ngo inatale nengo inezikiza katufa ku bintu byabana Uganda mukatuna muguru Uganda wegenda kuba saha tegeza cheri chagula nyikuba yakansolinze trip ye na jia na abao saha bade kumulamwe banga lyonna saha geto yu saha mulabanga saha zina mutandika muntu atasosola li side zona saha neda saha ino mulamwa saha zina mutandika zina mkola donchi ya soka jibaita nga mulirwana ne tatagalanga koko no mfuna msende saha tutagadeko ne saha takolachi ni watagala Bajjo natagala nengugama natagala nengivamu ila weto ndelezi neto ndelezi mwenga kasente wakaria iya tegu msahu zukuruma nzikuwe Wali runana. Kati wali runana. Ante zisha aliwo. Zisha ziwaziko zisi. Ante chengogamba sente za visirani. Ante kati chengamba. Sente sente ya visirani. Ila na wazikolamu ebi kuyamba. Sente zomu yungu musoro zikaba. Zakabila. Singa bebe kuru tebakaba. Singa wakusasila tebakaba. Tinze ndia katoka na higa, ntindia katononga kange, nenga sikabi za bantu maziga. Weju soo kufuja. Ololo wa Bajjo. Lusa mbolo gane, luki usari jenu yebu soga, neluge neteke dagale na lufenya. Nolu uo mtu omu. Luwacho weju soo achira baruli. Ati kakati mtu wabake chisira wabira omu sana, ne wabira mzibi. Echo chabu tonde. Ati nakugamba, techinunje chiri mbintu bino. Kati nze ya labaka, ati nze mburi laba. Mwafuna sen. Lunana. Nze ya labako, ati nze mburi labwe kadima amunyampi. Era mtu atasobola kulabira ku Bajjo nti bimba gamba kubanga tinze njogera ekintu kyenne kakasa kyemmanyi nti kibi era mtu yena atasobola kuyigira ku mistake ba Bajjo zetu akola ompulya bulungi kitegeza toliyiga that's why ekijagaza Bobi Wine akiriza mu second chance era gamba mtu yena akola ensobi na yate bo yeto ndo mukola ki that's why big guy yaze mu bantu bamayinja abagana okumanya ensobi zaabwe babo nabo batambula basamba bipapula na bivera saa muyimbi wembuga saa muimbi wa gwanga mwenye kati mwine ngeje mbladi nga waimbi saa muimbi wa gwanga na yali kunsonga nti okubera kunsonga chanja ulo no bila nimeta ka kuimbi la mbuga bila nimeta ka kugira kubizu yaba nukubanga nabe ni yali mtuvetaka nabe fudisi tuvetaka kwa anja kala kumanye chini mkuruwani lila abani nti echukuru si kuruwani lila nupu yoka echukuru kuruwani lila gwanga liku chuka lifune nchuka chuka yomu gundu nti bogende mnagote maso sura mkara nti zendi wa yoro guri wa ready bine bintu ebiri mo kununule gwanga jaka kadimo bije ku level ye chana ekito tubiteke ku level ye kisaje ekikulu nti tuli mu kununula Uganda tuba tukayanile dagale mulago egulalo ya gwanga siri amsebe zambali na mulabye ati katugoyogeza tatugusa nsonga zambali na mulabye togera chiri ntogera ku nsonga ye musho ali na Uganda natero kujiva ku bwo Uganda yena buli mu na Uganda yena uliza Bajjo ku BTFM tokolera chagulanye tokolera Museveni kolele gwanga lyo lifune resources lyagala Uganda yensi esingo buli bwenguzo obungi ntiwo ya bayi tuli bagaga nyene sentu zikozesa bubi shobotu bwagira bi shona gira bi nga so ya saha yaraze bana Uganda anti banyigirizwa ne bana Uganda baze ku banyigirizwa babwe wenda ka kuba wanuko kunyigirizwa kodiliza ati yazifunyewa ee ne kasaja go yino mutimo nedda si mutima mubi teyafunye sente sasa saha nazo kuruma tewajude kakati kwa jino expense ya teka kakati kwa jino kwa jino kwa jino kwa jino kwa jino ino mtumbo boga manti tewa juti soko ulini saa afrikani ya milioni ya abili ya bima vya milioni ya tano okula kwa mtu yako milioni ya tano kati yafu nyeo kati yafu just ya kuipiza burandi saa agenda funa mafuta nisho Bajjo mwini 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 mbiye sene kati watu kesi kwa dekalioki kati za abiteke kanku buhudila hatu kwefula kwa wanyama kwa wanyama wategekawa sio afrikani ya tegekeka sajuri tayo kaya Museveni ojuwabu kadavidi omwana ya spendize miyo ne security ya yambi ujise ya Museveni ya Museveni wachi majise nga baga mati sasuda toko ya buwelele ukuyamba chitendeza buwelele osasura counter terrorism nosasura deployment nosasura permission nosasura military sasuda yoke kumana kwa kadabini mutana au kwa afrikana kari egwanga liagwa ntipuli chimucha bei kadima sagala ato wefure ata banyi songa kankuveka ungele ko wembanyo kena kusonga ze gwanga de kanze nzo geto mpapia ngeende kewa Brian White karuna kena Brian White nsonga ya saha jivudeko nsonga ya saha nsonga nkulu ya Brian White vina nyuma kubo jifude nye biwabufuzi sibi abufuzi kato otiachi jifude nye akadala loachi
Bwenjoke na kumitu wabiru mabantu bivaku mangono. Echabia nwe techiru mabantu. Kwa tudeku chitu cha saha. Ntibomu yimbi. Yesiri wazango lemede kusaidi yaba nyigiriza. Ah, ndozo ulida. Ani ngamba. Ngamba ba yimbi. Kadimo nyumina nyoku banga shiba tachafuna anduru. Gwanege ntajifuna. Zencho tiajifunye. Gwanege ntajifuna. Yabande walishiba yimbi. Singa shiba da funa anduru. Kwa nyumina Kenzo. Bwa ingi na msharu memba. Singa shiba da funa anduru. Anti uliriza. Singa shiba da funa anduru. Tiyani tegese batu. Batu nafu. Abantu nebajia. Kwa njeru wa singi. Kakati zanzimbulire muwara wange shiba. Nekambulire aba imbi abato. Aba imbi abato mba gamba. Banda angi tisai time okulaba nga mogira kubitwe biruma bana Uganda. Bana Uganda siba siru. Timuli muimbi wa federation batandise babola. Zenkoza saba imbi wano zemba we mirimu. Niyona nga vibe ya big eye ya manyo kusinga ba shimba. Gote chikuruma big eye kusinga shimba na Kenzo combined. Kati magumulita uja mwenye. Kati usigezo ino mutimu omubi. Kakati imbaga bana Uganda. Bana Uganda bana chibaba agaza nyo. Bana Uganda bagala kogera kusonga za wezi baruma. Omutu wafuna yuka pana dokali ya mwena kakatono. Nemu genda kuta music industry. Ndi music industry ya Uganda weraga. Eze kuba madokisi. Madokisi kati afuna abantu kusinga Kenzo. Echi? Madokisi afuna abantu banji kusinga Kenzo. Nego Kenzo ya international artist. Ne federation ya muka kanya. Ne mjisa kama senyarazi. Tiba na basenja ba president Museveni babala. Butuko ataba imbi banu bashiba ba Kenzo. Tiba teke mutu ndwe. Tuguamu value. Banda Uganda ni baba chawa. Kati ya baba mazi wangena te kuleta another bunch of artists. Watachi wagira guamu value. Ata nzi kwa mtu ya pati. Watayagala genda kuseleni. Akati kuseleni nga nonya ayochi. Nanti wayagala genda yu. Tuchu wagidi ya mtu chagala mtu. Tebachikola teba mutima mungu. Na ele kukuga manti. Tebachikola mkadima. Simanya. Government ya Mwami Museveni itia creating another Bobi Wine. Le kukuga manti waluwe banchi ya bantu. Waluwe banchi ya bantu. Etekeke chivuru. Abantu nebata genda. Ujwani spice zano kufaru ya famu federation. She's the best female artist. Dozo uli ya kaya tobi tutemu federation. Ujwani bigger is the best female. Achikuru chisiko kuno mambo bintu bino mwe aba mwe aba ugula za abantu abachika temusola bapogero pangise Kenzo omugule gero mupangise omugule bagabira cha yimba Kenzo ayimba wa kakati kamba bulile bomanga dero yagala Kenzo ngamba jibwe njagala Kenzo zinyagala Kenzo je mu nkola ye eliyo kutabambe ya bufuzi alime kulaga side ade kusaidi ya abantu Kenzo wenda Kenzo wa stamina Uganda yo nonesa njagala shiba wanga abenga talimu bya bufuzi ade kusaidi ya abanyigirizi bapanga abanyigirizi babanji nyo milioni 85 kusaka Uganda yo nonesa bana abantu abali bulinji chimayi bali beti kama yaga bali mtwale 3 chitundu obeta kusaidi ya abantu emitwale 3 chitundu no leke milioni 85 za bana Uganda katika dimagoyo ino muzina yo ino na gwanga kutoi na bulumi kubano olabo ngezi you don't like olabo ngezi ino mtimo omubi ngosi ngo mtimo omubi. Wangu watu suwa kugamba bantu bano mazima. Ati banange gwanga wavu bususe. Engudo sene zengudo. Abasajja bazibye. Abasajja bekusabo. Abekusabo ni mitwale 3 chitundu. Baba milioni 85. Katuga gamba na Uganda basiru. Bawagire Kenzo ali kusaidia bantu mitwale 3 chitundu. Singa bakuito kuwa kasende. Toka lia. Si sobora siki asobora na labo msara. Kati nzee kolera. Ati sene zende ndapu zino zuo manyoka. Nafu nyeno omukazi. Erange na mpropozi. Omukazi sigwa. Bano bera kusaidia abantu onyira kana lunju. Omukazi sigwa funye. Lako bena lunju adaba ko ntuna mukamera. Lako nda kumanyiga abantu. Laba gaso gabajjo bya lunju. Tugenda kutikira ko tumuzaba.